Tandika yo mukuu mulamuko, tuchali ku programu Akeezimbira, ekitundu ekyokubiri kwe tugenda otandikira. N'omulamwa gwaffe gwe tutunuulidde, lwaki ebizimbe biyitiridde okugwa ensangi zino. Neyungako nga nyumya muko ne Engineer Daudi Katumwa, atutwaleko mu nsonga eno. Asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulamwa gwe tutunuulira, buli kusanga mukugu, gukwata kumulabi waffe, okugwa mu Akeezimbira. Atenga buli kigambo kyoyogera bakuwadde amatu okubanga otusomesaamu, otujjukiza n'okutuwabula. Ebizimbe lwaki biyitiridde okugwa ensangi zino? Ebizimbe biyitiridde okugwa ensangi zino olw'ensonga tuyitiridde ennyo okwagala okufuna ennyo n'okwagala okukekkereza ennyo layisi. Shakrah, leero oyinza okumpita n'ongamba, Daudi, Engineer Daudi, mbadde n'ekizimbe kye njagala onkolere. Ne nkugamba, ne nkolera BOQ, ne tutuukayo, ne nkolera BOQ, ne nkubaliramu, ne nkugamba tugenda kukozesa ebintu bwe biti ne bwe biti. Okugeza, ne nkugamba ndeetera omusenyu ogwalwera. Naye, Shakrah n'osalawo, nga gwe, nannyini, ate nga wampita n'oleeta omusenyu ogutali ku mutindo n'oleeta sementi atali ku mutindo. Ebintu ebitukuddwa biraba okugeza kati owulira ekisenge kino envuuma yaakyo osobola okumanya nti kyazimbibwa n'ebintu ebituufu n'omukugu. Mweyambise abakugu abayambe abasobola okubaawulira ebicukuddwa. Nga sinnabakwerabira, mujjukira ababadde recent one mawulire batrankinze ebicukuddwa ebizimbisibwa bicukuddwa ne bikwata ekifo kyakubi mu nsi yaffe Uganda. Ekyo kitegeeza ki? Mwali ebyo. Engineer Daudi, akulu bajja kwebuuza. Ye, Leman. Ekisooka mu kyo, alina okukozesa omukugu amuyambi okwawula ekicukuli n'ekitali kicukuli. Ye solution mu nsi yaffe Uganda. Era tujjayi kusinziirako ebiprogramu nga nze Shakrah Nakanndi omulanga abatwala ebyokuzimba mu nsi yaffe Uganda. Tuteke ya sila wangwe abateka kwa stamp yedwe, evika kasiduwa nti vigende katari. Oteka kuchindu chola wanti, it's duplicated. Techisobola kutuanga za kizimbe cha mtu. Sasila abantu abayinzo fila mchizimbe cho, lowoza kubula mungu awe, lowoza ne kusendu, omuntu jateka mu okwenanga kwa saganya, ekizimbe cho chileo. Ingi ni Daudi, nga cha tutuola monsongene, tutumulire, nganze na mchizimbe. Buzibu ki bw'oyinza okuleeta okukosa ekizimbe kyammwe okuba nga kinakuwa mu kiseera kitonoddala? Ebizimbe ebisinga byonna ebigudde bizzeeyo okuba nti kyali client yaleeta obuzibu mu pulaani yafuluma nti yamyalirira ebiri ye n'akeera ku makya n'afuna ssente n'agamba no mukyasobola mwongereko kati ate nze nanzigyawo n'ateekawo kkota okwongerezaako ndaba naawe osobola ozimba. So nzirayo nga mbagamba mukozesa abakugu ate mwesiga abo abakugu ng'oggyeeko ekyemyaka kubanga ensi eno twetaaga abantu abalina obumalirivu abalina obukugu mu kintu ekyo okwewala okuba nti tuferwa tufuna ebintu ebicukulu. Naawe ali eyo Engineer andaba oba client totiitiira. Nze era bw'ojja ewange siina nsonyi kugamba nti Shakrah ekyo sigenda kikola, ekyo sigenda kikozesa. Twakoma wano era we tulina okukoma. Bw'oba oyagala okikole nze nsayininga out omulimu oweyongere mu maaso. Amakulu n'okutiitiira ba clients kireese obuzibu? Okutiitiira ekireese ebizibu ebyo okutiitiira n'okuba nti ba client banyigiriza nnyo kati noono naye n'asalawo akole ekyo ekiriwo kuba akyayagala akasente ke ak'okulya naye tusooke omulimu omukulu tuzimbe eggwanga
ekizimbe kyo kiba kigenda ku. Waliwo enzimba ya kalina nga nzikusabye. Osabye ng'obudde n'essanyu. Emyaliriro era gyetaagisa bw'olinga. Aha. Ebyuma ekiri ku mbyuma ffe kye tuyita industrial building construction. Ebyuma ebyo byanguya omulimu ate bigumu. Y'ensonga lwaki ennaku zino kitutumuse nnyo. Embuzi aleko ku nsonga eri gyoyogereko ey'okuba nti waliwo ebizi, waliwo okuzimba emisana n'ekiro ekimpimenga amateeka ne kitabu. Abaana bano abakoota balina shifts ne bakolera oba bafooma ne baba ku bizimbe oba bo balina kugenda naawe bosi waabwe ky'osalawo. Abaana abo naye muntu bwe mba bakolanga kiro na misana nina okuwummuzaamu, nina okuba n'abakola emisana n'abakola ekiro. Kati olumu ekizimbisa emisana n'ekiro okugeza kati ng'essaawa zino enkuba etonnya nyinza okuba emisana we nakoledde ng'enkuba etonnya naye ne mmala nga nina okugattawo obudde ne deadline yange nnina nina okuzimba ekiro. Naye mwe contract eyo amateeka agafuga mu contract mubaamu budget mubaamu okuba nti bwe nkyanguyirize ennyo nyinza ofuna oku. Katugeze nyinza okuba nafunye contract ey'emyaliyo ng'ena nti shopping mall nga ayina client akatale katunuulidde katugeze nga mu December tuli mu October kati nga nino kisimba mu bwangu naye bwe ndwawo akatale kamuyitako naye ate kiddayo tulina okuddayo ku mmeeza n'enjogera ne client wa ne mugamba nyinza okubaamu dire ya mwezi gumu kijja kuba tekikukosezza nnyo n'enkuwa ekintu ekituufu kuba tuba tukyayina era events endala katugeze abeyali atunuulidde ba December etambulira ddala paka era mu January katugamba nti nsobodde kumaliriza mu December well kiba kirungi that is bwoba okosezza ebintu ebireetera ebiri genuine ate nga enzimba empya ng'okoseza enzimba empya nti ebintu byo bireetera omulimu okuba omwangu. Wano wennyini sijja kulisaayo katugendekoko mu kanyomero kaffe akakyekole. Nanteza embeera ya COVID ekosezza etya? Tayina kyenkosezzaamu wadde n'ekimu kubanga zino kapeti COVID tubadde tukola nnyo mu lockdown kati nga okudda mu lugambo atisiko otuula n'otandika okukola kino ekintu nga bwe mukirawe kifaanana. Eno wuzi tebaziseera bazitunda layisi neno kapestry tebagiseera bagitunda layisi kati nagwe n'otuula n'otandika okukola ekintu ekirungi. Kapito ow'amaanyi buba budde? Buba budde just budde bwo buweewa n'otandika okukola ekintu ekirungi. Nanteza omuntu ayebuuza okola kapeti eno obugazi bulinga fuuti mukaaga ku fuuti nnya kitwala budde ki? Kitwala wikisi nga bbiri oba okimaliriza. Just goyina kwewa budde n'oluka ekintu kasa weewaayo buli kimu kitegeeza kiba kisoboka. Osobola okukola ekintu ekirungi niweewaawo n'okuba zino design zino nga we muziraba gwe kennyini gwaze kubiramu. Nteza akulaba akaseera kano ajja kwebuuza kapeti eno ya sente mmeka? Eno kapeti tetugiseera ya 40,000. Capital taddemu emitwalo nga 2. Naye obudde bwe bukuleetera okuba ng'onyalira wakati waayo. Obitundirawo ebintu bino omuntu yandyegombye okubanga abikugulako? Bino ebintu tubitundira ku masimu, ku online, Facebook,
Ozisangayo nokola order ne toogera nokubira simu ne toogera etusolo bageininga bana Uganda mwayombanga OTT bamutaddewo naye abamanya nti okusasula OTT nafuna internet ngeddukira waggulu yamanya ki ekirungi kyayinzokola nkuwagabu wanti okufotuule wako okulera engalo omanyi buli wabanga toyina kyakola ebirowoozo biba bingi tata nakidda akwanye tata nakidda mujjawo muwe obudde bungi okusinga obudde bwewandiwadde bino ebikutwala maso programu Akeezimbira akanyomero kafe akakyekolere tukulaze butena nteza wakola carpet eri ku mutindo nga carpet ziri ezili imported woboze egendereza tesobola kuweta bweti yo ebange ya plastic kibange ekivere ekikalu woji waka amazzi ebevunda nebanga eyatika naye eno ekulaga nti osobola okujoza n'okukamula osobola so twetanira ebintu ebikoleddwa abaana abawano Gwe alaba programu Akeezimbira esaawa eno katugendeko mu kanyomero kafe ak'ebikulu mu kuzimba ateko kagamba ki. Nga tuli mu kiseera kino ekya COVID-19 timba ebipande ebijjukiza buli muntu akola ku kizimbe emitendera gyonna egy'okwewala okufuna obulwadde buno obwa COVID-19 kino kyakukuyamba okuba n'abakozi abeekuuma ate nga balamu ddala. Chanaku era twabusaavu nti ebizimbisibwa biwadde ranked namba ya kubiri mwebyo ebichupulwa mu ggwanga lya Uganda. Kitegeeza ki kugwe alaba programu eno. Ky'otasobola kwawula nti siki tukiri genuine leta omukugu akuyambe okwawulira. Musasulira akadde ako kataddemu kuba oba ku mulimu gwe gw'oyagala naye aba ku mulimu. Akasente akatono ako tibebe katiitira nnyo. Ensonga ezo zazivuddeko lwaki ebizimbe byaffe ensangi zino biyitiridde okugwa. N'okunyooma omuntu tonyooma lwa ndabika oba myaka. Nyinza okuba nga ndabika nga bwendi nga naye amagezi gentulidde mangi ddala. Tuntunulire abantu abali mu mirimu egy'enjawulo. Bayinza okugamba omusawo akulongoosa ng'omulabira ddala agent wo oba mwana muto. N'omuti ate atokwata ku maama naye ng'ate yabisoma ayina okwagala. Okwagala kintu kikulu nnyo ng'omuntu akola ekintu. So abazimbi gye bali baana bato ddala obumanyirivu babulina. Programu Akeezimbira bwento wentambudde olunaku olwaleero atakumira mpeera ku nkumire mbeera bulungi mmwerabu. Akeezimbira.